nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaykum raqiba ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'illah wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima inna asdaqal kalami kitabullah wa khayral hadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar ama ba'du kiriza nkujukizenga nange sejja mwibanga lyonna okutendereza ngo mutonzi wo mutonzi webitonde byonna kigambo kumwogera konge ya kutonda olwogera lwa kumwewunya olwogera lwa kumwebaza kigambo kumutendereza atonze bitonde byonna eyatonde bitonde byonna nakati acha tonda buli lunaku ayingize bitonde munsi buli naku afulumye bitonde munsi wali wabayingira olwalero munsi mu bantu wali wabafulumye yateekateeka bwate dunia ye wakati mbukugu obwenjawulo bw'otunuulira ekitonde muntu kijjudde byewunyisa muntu kwe yandisinzidde atendereza ennyo yatonda omuntu sabbih isma rabbika al-a'la tenderezanga nnyo erinnya ly'omutonzi omulezi owa waggulu mu nsonga koba ng'osinziira alladhi khalaqa buli ky'otunulako ye yakitonda buli kitali ye kitonde kye ikra bismi rabbika alladhi khalaq fa yunyononyereze bikwata ku mutonzi wo kikuwa kumukiririzamu alladhi khalaq atendwa nokutonda yekka ngana buli kitali ye yakitonda ye yakitandikawo yatonda adamu alayhi salamu nga mujja mutaka khalaqa al-insan yatonda omuntu yatonda bitonde bye biri computerized yatondo omuntu wa computer ani akuzukusiza kumacha bakunyiga woyogere ngo kusebulu nyinya kasera ke manji wali wagamba khalaqal insan bitonde byatonda yatonde kitonde muntu ekyogere kitegere kitambule kizala nga ne bitonde byonna byatonda yabitonde entonde zisukka kulumu atonda adamu amujja mutaka muye mwenyini mwada murubirizi mwajja mukyalawe okulaga nti obukugu bwe tebuli mu kutonda nga ajja mutaka tebuko mao kati ate wakati wana mu alayhi salam naona sawe kolero lyabantu atonda nakati aina ebirungo byajja kusaidia tata ne mama ne tufuna kibebi agwana okutendwa ngo lutendwa lulwe ebisigadde byonna bitendere wansiwe kubera byonna byogendo bitendako yabibiwadde yekka yatendwa n'ebitendo nga birungi byerere ebisigadde okuva lwe tuli bitonde bye ffenna tuyinamu obunafu muntu ayinamu okwebaka ayinamu akadde k'emmanju ayinamu okwerabira ayinamu okulwala ayinamu okufa ayinamu okulya ayinamu okunywa yekka yatendwa n'ebitendo nga birungi byerere yekka yatendwa n'ebitendo nga byonna bijjuvu bugagga bwe bujjudde kifala ye mugagga yekka ye mugagga yekka atasasuza yerandirodi w'enseena atasaba yadde za wiiki za mwezi za batupangisa kafuti kumi nemu ku kumi nemu nakuma naawe okunkumula naawe okunkumula nawone ne bakusulira ebintu ebweru abatusasula baganda bange singa tatusuliranga bintu bweru yebo ebweru abisulewa wakati mu kisa kyatuyinako tatusasuza kwogerera ku simu simu eteko kubanga eyina sente okwogera kw'omutonzi waffe gwe yogera bwoko wawebake agwana okutenda ngo lutenda lutenda lulwe yekka yatendwa n'ebitendo nga birungi byerere yekka yatendwa n'ebyatendwa nabyo nga byonna bijjuvu yekka yatendwa n'ebyatendwa nabyo nga byaluberera baali bakulembeza aboogerwako abaali abaamanya leero mu nsi balinga batakyalimu abalina oluganda ku mukwano gwange ono mu nsaasire si mu mbeera yakukkakkanya muzeeyi jabba eribidandisa lijaali jaali takyali yadde ku lukiiko lw'ekyalo
bali banansangwa mu government mwami kintu musuke tebafanga tebafanga bali nze wentegeredde Kampala abadde mayor bamwitanga mwami Christopher Yiga taliye mukono yeka yatenwa nebitenu nga byaluberera bali bavubuka mu biseera byabwe we bagira mbuyinza nga ddala basajja bavubuka kirizo omuntu Allah wakwatulize ekikakasa nti bannaye mwenna nze kati eddala lye ndiko ndi jjajja otenderezanga nnyo omutonzi olibwaga nti ndi ku ddala lya jjajja wetaaga weraliikirira ennyo kati oluvannyuma lw'eddala lya jjajja waddawo ddala kabuli kati pressure yaki kizibu kyaki kyoyina ku jjajja miaka 20 ejijjajjajja tulisonga kabuli inshallah bwe bali bati basonze ku Zaffe tumutendereze nga nnyo omutonzi waffe naddala gwate omuyisiraamu gye bali basajja battu abali balina okutenda omutonzi waabwe bambi batenze Yesu oba tulina ku makubo ng'entuyo zibattulukuka obulago bubeereze bicyabi n'omusaasira Yesu si yakutonda kitonde ekyali mu nsi ekiseera ekitaliimu kitonde kitakumanyi mwesimenya abayisiraamu yeddiini yokka ekakatikako omuntu nga kyateeka okukkiririza mutonzi we yekka yeddiini yokka ng'enkolagana eteekwa kuba wakati wa muntu na yamutonda wakati awo tewali babbulooka gwe ng'omuyisiraamu nga nfunze ebigambo byange Qur'ani fuba nnyogi w'obudde bubaka buva eri mutonzi wo nga bubulirira ggwe teri akumanyi kumwenkana ensi byonna byetukaluubiridde evudde ku butawa bubaka obwo budde ebbanga lyonna amaka anaaganguyirwa awuliriza nnyo embulirya ennyinigo semaka buli kyayogedde oba kifo bakituffe tulina kugonda bugonzi ebbanga lyetumala nga tuli wansi makage tuli mu nsi ya mutonzi waffe kunkumula okutu Qur'ani giwa obudde nsobi nnene okwangala nga tumanyi kusoma Qur'ani bubaka okuva eri omutonzi wo ng'akulambika kunnyonnyola ensi eno giwangaliremu otya okusinziira ku ntonda gye yagitondamu ensi eno ogiwangaliremu otya okusinziira ku ntonda gye yakutonzeemu Qur'ani eyo bbanja lyoyina era lyogenda okubuuzibwako mu maaso g'omutonzi wo wenna naddali yali omusiraamu ebigambo subhanallah alhamdulillah n'ebirala tubijjanga ku lulimi wakati mu kufumitiza ku makulu agabirimu okkiriza nti subhanallah aliyekka mu byonna omutonzi w'ebitonde byonna tazaala tazaalwa teyeerabira teyeebaka tasumagira ekisa kyayina kiina yekka kufujjo litumukolako ne leero nakuliisa n'olula gwoli wadde mba okusala oba obutasaala tulo ne tujja eryo efujjo oyinza ddikola ku muntu ki subhanallah yayawukana mu byonna aliyekka mu byonna omutonzi w'ebitonde byonna allahu akbar eyatonda ebitonde byonna n'atatonda kulekaawo n'abitegekera byonna ebyetaagisa yatutegekera amazzi bukyanga adamu aganywa yanywako agage gakyaliwo yatutegekera ebyokulya ggwe eryako ebi byoveewo batabani bo bajje ne bazzukulu bajje bali ebyabwe tebiggwaawo ye mugagga yekka tatundanga ku poloti okisijeni gwe sikabusisi amazzi bogasanga naaba ebigambo subhanallah tubiddinganenga wakati mukufaayo ennyo okulowooza kwani gw'oyogerako ddala by'omwogerako bimukakaseeko by'omwogerako nga ddala okkiriza nti abiri la haula wala quwata illa billah ng'okakasa nti mu bulamu bwo toyina yayina busobozi ku mbeera yonna teri ayina busobozi kukyusa mbeera yonna wala quwa nga bwe tali ayina maanyi ku nsonga yonna illa billah okujjako ali ogwo omutonzi w'ebitonde byonna ekigambo kyange ekyokubiri kwebaza mutonzi waffe ofunangayo akadde n'osiriikirira n'ojjukira gyakujje ddala ddala by'oyina leero mulina we mwatuula ne mubikkaanyaako obeere nabyo olwaleero nga ggwe olina okubeera landiroodi wa banno balandiroodi musubira ffe tuli basiru busiru teri landiroodi nga mugezi bugezi oluusi ate abapangisa ffe bagezi okusinga balandiroodi bakozi ba gavumenti abasinga ennyumba basobola kuzaabwerere n'amamu bapangisa
gata gato mtonzi ujia kuje. Ya ayuhal insanu dhkuru ni'mata rabbikum. Ya ayuhal nasu dhkuru ni'mata Allahi alaikum. Owange wenna itibuo muntu suratu Fatir weta andikira ya kusatu. Wenna itibuo muntu. Udhkuru ni'mata Allahi alaikum. Ujukiranga nyo mtonzi ujia kuje. Hal min khaliqin ghayru Allah omwina ya taliye nga omtonzo abakubako wakulese oinaye yandi kujjewo utwase kasema kula mukwano gwange miaka 20 ejise no lwa lero enakwe kulumakati ya bani israila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Aye no Allah yasonga mba Yudaya olusonga nawo lutakulekayo kuba nawe yalitajja kuleta yo aya yiyo ojukirenga nnyo mtonzo jazenga kuisa wa anni faddaltukum ala alalamin ngatu sukurumiza ku bantu bangi ku bantu bangi wallahi buzza yo lutambi kubanno be mwavuganga nabo boda bachaliyo mu boda zabwe boza yoro tambi kubanno be mwali nabo mu broker bamba chazilimu boza yoro tambi kubanna fe betwalinga nabo mu taxi wati ali abaliyo betwasomanga nabo botunulire mbera jibali mu neje tulimu wandijukide nnyo mutonzi wajja kujje olujukira olutemenya najja kutwala jja kujje wategeza kumulekera jja kutwala alam yajidika yatiman faawa takuangaliza nga kumbula muu bulingabu wa amulekwa yenyini omutonzo nakuma kuma mkasera ako aina kasera kayatu isamu haba mtu asulake weru wallahi uralilu wani wabantubo sanga notunuleri nga boba chajukiro olio wedda olio wedda jukira nyo mutonzo jakujo mwebazo uwebazo ngomutima mukakamu sala pressure sala pressure kubyata nakolera okusokera dalala akimanyi tannabikolera akimanyi dedala bulunyi ntoli mupangisa akimanyi dedala bulunyi toina mwana akimanyi dedala bulunyi toina mwami akimanyi dedala bulunyi toina mmaruka byonna bimanyi lwaki tannabimpa yamanyi nebyakwadote mwamala kubako muwandisi takutegeza nga konti njja kutusa mu mpanka gwa 2023 binu mwabi ogera kwa mbili kumina munana nti mwaka kwa bili abili mwesa tu njia kutu usayo njia kuwa mchala fanana vwati no mwini mwaka ogena kula mwini mbwe guti Twebaze nyo mutonzi wa fe Twebaze zanga dalaluva kuntobo ya mtima Twebaze zanga dalanebi kuru wabi ya fe muswalayo mkusadaka kuo byonnebi tegeze dini yotabula mwechirungo chokwebaze omutonzi wo bobango wayo wangaye mitwale etano wakati mukukiriza nti nzani Land Road ne bakwetondera munaizi kyatubuze tusonyiwe no jango bakandula enganga mulibu nze nkandula nga nabamu olwalero ba Land Road batusulirako ebintu ebweru naye n'omutonzi waffe gwatuziza watuziza mwofiisi ey'enjawulo yatutaddewo bangi be yayisambye twayitamu n'atabatuusa ku buwanguzi obwo garanga bali mu nsiko abanga anatera okuwangula n'ayingira kabbuli tujjukire gyatujje tumwebaza olwebazanga ddala tutegeza kumwebaza n'ebikolwa byaffe ddala bitegeze kumwebaza osalenga ensala nga mundaawo mulimu ekyokwebaza omutonzi wo okwatenga mu nsawo weeyo nga mundaawo webaze yakutonda wettanire byonna ebitegeeza eddiini mu layini ya kumwebaza suratu 7 aya 13 Allah agamba nabbi Dawuda alayhi salam ni Sulaimani mutabani we yabaga nti i'malu ala Dawuda shukura abantu benyumba ya Dawud mwetani yabyo nebitegeze dini no mutima gwa kwebaza mutonzi wa mwe wa qalilun min ibadi ya shakuru wakatimba tone nnyo mu bantu abafude okwebaza yabatonda we sowole modde bali okwatanga munsa olukwata ngo ine ensonga zo no mutonzi wa weta nilangu kusala nga goine nsonga zono mutonzo. Ezisuka kuzabalala. Banji tukulide mbula munga buwa mwle kwa chitafe ya fatu chali watu. Allah natukulide nteka teka. Bata kulide mbula mbuli muta hata. Fatene tusuma netumarako. Abai naba chitabu abai naba mama babwe. Wallahi tebama lako. Banji nensuma ya fe ya limfu. Tokule mbela angako. Toba angako na mkumi risoka. Uruwale rogwe la nilod govge moroke iyo. Nawe boy waba waka kisaka wayo kwa ten kumibili. Mubiakole do mutonzo mulimu eche bili.
siriki liranga ya kade uwebazo mutonzo kuvira dada kukujukira jia kuje uwebazo uwalero vya kolero bula mwachavu kuwade mku ya njegena kuingirita kalero maiti ya genze dabage na kuzika kumunana mkakasa kubage na kuzika kumunano kuzika kunaza kuwede kosta ziole kede masaka zili mnyendo obula mwachavu kuwade bali basebana mbitibwa byabwe ali kubijja byabajjajjabe bali basebagala kisasi webazwala wakati mu kibuga mutaka bali ba president wa Uganda bali mwenda waliwo bali basekabaka ba Buganda 13 nga mukaga waliwo ozito wachi gwe kyola bange ensonga lwacho kyali kunsi byonna tebijja kutambula nga bw'oyagala oyina kuwa mwendo mutonzo byakoledde bimala okubika kubya tannaba obulamu bwakuwadde wabakubawo omukisa muwanyise n'omugagga yenne yafa muhanji aponye wabakubawo omukisa muwanyise yandikwadde ebyobugagga bye byonna nasigaza obulamu wasigaza ekyebbeeyi kye baayaayanira sente zaabwe zaagenda babbye muke nga balwanirira bulamu ggwe bw'otolwa banga nsonga ne bufundikira era ng'obulamu bugenze gw'oyagala omutonzi wakkolera ekyokumwebaza okutula mu nsonga zonna ebikutuddemu okwebazaako kwe kuteekwa okubeera waggulu w'okwemulugunyako okwanukula okwebaza kwe kulina okuba waggulu w'okwemulugunya nefe ate olwaleero okwemulugunya kwe kuli waggulu omuntu buli kimu akaaba bukaabi buli kimu yeemulugunya bwemulugunya okutuusa ng'okkakkanidde ddala n'ojjukira omutonzi gyakujje byonna byakkoledde nokkiriza nti ekyamazima atone mu nsaba y'omusabi omutuufu mu bigambo bye muteekwa okubaamu okwebaza nga wanisa emikono atandikira kukwebaza nyefeofu butukaerina guzibugwo n'oyimba ogonze simanyi nakumanya maze mbwava ebbanga nze watoba simanyi kale nga n'okusaala nsaala fe twazimba n'omuzikiti yaawo wemulugunya bwemulugunya okusaba kwonna kujjudde kwemulugunya kyusaamu wanike mikono mu ganti mutonzi wange nzaani gwokya wadde obulamu nzaani atalina wannuma nzaani alina buli kiyungo nze n'abaana nnina n'omulimu ogumpadde ne waya kweziri badwala balalu gye bali nga tebazza musango mutunulira tubayitako bangi nnyina amake rukomera kule Luweero n'ebbombaawe ebbombaawo tosobola kulabawo balalu bakka wansi w'abasatu eva balalu bali mu basatu ku bataano otunuulira omulalu n'ozzaayo olutanga nti kati bambi noono maama we bamukulisaayo mu ddwaliro bamukulisaayo ne bamuwaayo n'obusente kaboneko noono ayina maama we nsigiramu ekifaananyi ky'omuzadde alijja ali ng'omwana waabwe yagwa eddalo ne bamuvaako ali kasasiro nga nabamu balina abaana nsigiramu ekifaananyi ng'oyita ku nnyoko nga yatalina lugoye lwonna ku mubiri ku street baluganda mutunulira mukulu wamwe mutunulira mutowa nga nti ffe twakkiriza twajjanjabako na gwani lwali luguudo luno emyaka giringa etaano naliko ebutabikaawo bayizi abasoma obujjanjabi bw'emitwe bankyaza Allahu akbar nze butabika nali siimanyi nti kifo kinene lwegwe gwali omulundi gwange ogwasooka okulaba ku balalu abali mu kikumi nga baami dalasa bweggwa bannambuza akulira eddwaliro n'olukiiko lwe bannambuza ekifo kyonna nga bwe neebuuza nti ngaani gwe balambuza lwange oyina obuyinza bano bana basoma ne batikkirwa balambuza nze atalina bbaluwa yonna ate nga babanyinyonnyola ne mukunnambuza twasooka mu wingi waadi y'abaami abaami nga kikumu mwatano nga nti abo bonna balalu bambuuza nti tuyingireko nze munveeko mwe kusooseko nga nti balalu nti ate tuyingire ne tugenda aw'abakyala nga nti abo bonna bakyala balalu ne tugenda aw'abaana nga nti abo bonna abaana teziriiko ne tugenda aw'abagatta ebibiri eri abalema nga ate balalu nga bali mu bugaali bwabwe bwakasinti noga nti Allahu akbar mulema talina magulu ate ne waya talina
mba nchewu nyamulema atenga newe ya tekuli netugena kuchizimbe chechakali nechali kumbudobu chaino mwalirugumu nebanga nchene executive wing executive chitegeza baina muku send nebanga nchene baina muku send abalaru erango ya mga wajude Twebaze nnyo ya kutonda. Nga malize bigambo byange mukutuba yange soka. Twebaze nnyo mutonzi waffe okutuwa okuba abayisiraamu. Kigambo kyaffe mukutuba yaffe y'okubiri tumalirize. Zanga bujjo obukkiriza bwo mu mutonzi wo. Tuze bujja obukkiriza bwaffe mu mutonzi waffe. Omuntu takkiririza mu mutonzi we rumuntu ekyo nakimala nakkiriza. Ebbanga lyonna obukkiriza mu mutonzi waffe bwakuuma. Saate era tuyita mbigezo bingi ngo mutonzi waffe agezesa bukkiriza bwaffe ddala wamukkiririzaamu obulamu obutalimu kukkiririza mu mutonzi wo tebuyina mugaso tebuyina makulu buli useless teriyo ali bulungi nga teyakkiririza mutonzi we kyovola gwolabanga abali mbulamu obulungi naye tebali mbulamu bulungi toyina mu butonde bwo bwonna okuvira ddala mu butonde bwo mu lubuto lwa maama wo okuvira ddala mu butonde bwo wano ku dduniya mu butonde bwo ng'ovudde wano ku nsi toyina yo kya bbeeyi mu butonde bwonna nga kukkiririza mu mutonzi wo bantu babonabona lwekyo n'ensiri bagitya nsiri buli muntu abatinsa gw'olabanga abali obulungi na wallahi tebali bulungi lwa nsonga egi butakkiririza mutonzi wabwe musura tutaba aya 55 Allah tukantifana tujibuka amwaluhum wala auladuhum tewegomba nyo bya bugagga bye bayina tebina makuru obaddo kimanyi nti omuntu olunaku talya kiro ya mukyere tajimala tasobola kulya biwagu bya matoke bisatu omuntu olunaku tasobola kwambala ngoye mukaaga ayambala ezi ekikulu mbyonna si sente ekikulu mbyonna mu buwangazi bw'omuntu bwonna mutonzi wo kati weetaaga okunywa kutunzi okubaka kutulo weetaaga kukkiririza mu mutonzi wo tobaako muntu yenna gw'otya tebalina kye basobola kukola Musuratul Ahqaf aya 13 Allah gati inna alladhina qalu rabbuna Allah abakkiririza mutonzi wabwe ne bazanga bujjo obukkiriza bwabwe mutonzi wabwe bulijjo fala khawfun alayhim tebaina kutya kwonna mu nsi kwa basanga tebata kitonde kyonna wala hum yahzanun tebaina nanaku yonna mu nsi si ku nsi kuno kwokka ne bwe tuli batuvudde mu bulamu bw'ensi tebaina kutya kwonna ku baligenda kusanga yadde nanaku yonna wano inzo gani Chogena nga atagenderedde de chekitufu. Mu Uganda wanatusinga okutya. Omutegedde. Barakallahu li wa lakum min al-Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'ilil mu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wa huwa al-barrul karim. الحمد لله الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء قدير أصلي وأسلم على رسول الأمين صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين كتندر زمتونز وفجت واتانيك الدي قرآن تجيك سبيلي ربانغا ينغب تجي سبيلي دل نكتر زبانغا تجي تنودم يد وجيك واتمتوه منتكا تكا يرون قروم السيدة متكوك بمدكيكانا إذا قرآن ينتنولم Qur'ani entunulemu chechisera masoge mugasinzi zo mutonzi wago chechisera akamwako lulimirwe mwebibedera ko ibada buli nyukta jaya tula ajina kempera 10 Qur'ani yensibuko ye mikisambula mu boje twetaga bufumba bafete buli mu mikisa jiri mu Qur'ani tuganye mini moja fete jiri mu baraka Qur'ani kusoma kwa bana bafete kuli mu Qur'ani temuli mikisa Temuli mikisa. Zadari ya feritu bonye abonya temuli baraka. Qur'an. Batukoze bingi ne bitutuka ko ne bitukosa. Qur'an. Te iyo ye kuteko Qur'an gwe baroga. Bamukongoka ko bukumbu. Suratul Isra.
aya makumi ya namutano wemba serabidi Allah tukantua idha karata al-Qur'ana kewe kwa takusuma kukur'ani endaweko jaalna bainaka tusa wakati iwo wabaina lathina la yu'minu na bil-akhira nabuliyenata kwa agali zoro mutimo wa mubi wakati mbutakiriza mutonziwe wakati mbutakakasanti ajia kusikana ya mutonda tusa wakati iwo nabafana nabatyo hijaba mastura ejijia litasura kubuki babu labebo na bajia kuroga bakuveko istaina kwa agali tukwagalo tusasula msala batulya uwo kase chikuru mbyo naba nakole bibi baina ensonga zaabwe gwe sike chikuru tetwagala kumanyani atulowoleza chi fekate katwe kwate kumkamala byonna Qur'an ebigambo subhanallah alhamdulillah nebirala tubijanga ku lulimi okwebazanga omutonzi uwo kyabeyi kusaidi abafumitiriza era kimu kubirago obugezi bw'omuntu masoge ya mutonda suratul luqman aya 12 Allah katuwa laqad ataina luqman alhikma mubali abagezi luqman yali musajja muddugavu yali musajja ayina amagezi lwaki anishkuru lillah yawangala yebazanye ya mutonda yawangala yebazanye ya mutonda okubaza okko kwennyini kakwakulizo mutonzi okukumira byakya kuwadde nokuongera Surat Ibrahim aya msav Allah katwa itha adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum bwati byateka teke ntambu za jana tamza mu bulambu bwa mwe la in shakartum kemuna nebazanga la azidannakum jabongeriranga ddala kifananye changu kyali la senga oba mama wo mukyalo mugati mukavera kiro nyame mu kitundu ezo mukere 3 sukali 2 mutugwa sabuni kapichika kutakise kuteke kukubo kapichika kutwale kakutuse nga wali bakwanirize bakwalire bakulamusi kavira baka kujje ko tanayogera kigambo kyo nana jambyo nebiri mu kimu ku kimu ngatanyeze nebigwamu nakubuza burubandi gotolese ka burubandi wera bidekera bire oba era Allah ukakasiriza dane timbayi na magezo no mukazi talim bino byo najje mu bujjana ateka nambuza burubandi yenkola jetwe isiza mno mutonzi waffe byonna byatukolede tubije mu ngabo tuteeka wali nebigwamu kandi omuntu alabyo nomusajja aluddeko omusajja aluddeko ke mukavera gombyo nabya myo nabya kolede nono nya mwana gwatanakuwa nono nya mbuvansa bwatanakujjamu senga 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 wabera mugezi oba mamawo ngabuli kyajjamu aina byayolekeza ko sura La ilaha illallah Allah kusasiri Wata kitu tiantu sukari ya tuwedeko Mana kwe ngoi na magezi Na kwa tamu murundi ogoku ni na jamu ichiro inyame La sula na kanyama Mpaka fuba Ngabuli chaja mwa inabi ya govere zako Wallahi guo mga ntiasenga sinyo Vosiniki rizovu nyo uza sinyo Sinyo Ngatemu livi kolera Katibambi eri kungwa nga ntiha Akagati kanot kaba kuba ko burubani kandi itiride ngataka wallahi we nga tsinga omwana amlete lwachi ka burubani we kuba kuba bakalete okwebaza kuno okusose noli oliye kabedde byonna nga babiteeka wali nayogera ku burubani gotolese naye bamulete kuki nze nno nansonyi ntono bino njulo bikunganya byonna mbizeyo ndete mu burubani Ono mukadde wo kubiri wallahi ne bwaba kuwerekera omunyiga yebiri lwaki kwebaza weisotya kuba kwabo bombi weisizotya ne yakutonda oli mukoli asose oli kono wa kubiri wayo budde kumtonzo byakoledde kisoka temwina ndagano je mwakola nti bino byengendo kukolera nti aina byatanakola ndoza atate kwa kwebaza yo yabadde manyi kyaino kufuna ngera abadde atekeddwa Musomesa mukisera nga bamuwa musala gwe abagumanya nti nino kufuna mitwalo gyanga 3 era ntekeddwa kugufuna kuba nakoze gwe wakoze eki masogo mutonzi wo chola banga ddala oteko okukifuna era mwalagana ki kuno konsita gabira ko byonna fa inna ma'al usri yusra ebizibu kitundu kya bulamu bwa dunia Teri yali mbulamu buli mu byonna basajja bali mu sente mpitirivu mu gatibu agayitirivu wallahi ne speed kubakadiri anayo mpitirivu
bakadira ku speed impitirivu mu bitibwa biyitirivu tebakyanywa sukari tebali amasavu talia nebaleta ebyokulya byomugaga tegwe tobirya bunaku sema ibuka tunkumo buli wabali awo buli chikahwa buli gata gata byonna okirize webaze nnyo mutonzuwo nga tunzike bigambo byaffe ebbanja dene lyoyina kuzza bujja bukkiriza abo mu yakutonda ngoyina yakutonda oyina byonna nga toyina yakutonda toyina kwolina tebalina kyobala nabbi sallallahu alaihi wasallama ne banne abasooka okutumwa nga tannatumwa ba mu nsi bamanya ekyebbeeyi ekirimu nga kwali kukkiririza mutonzi waabwe ne bawangalanga ebisigadde si kizibu bwe babaleera ekyemisana bakiridde nkya ne batalira tewali mutawaana ng'obupangisa si nsonga eryawe basuza tebeebase abaana babaze ku masomero ate bazeyo tewali buzibu owekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama allah atuuka okumujjululanga engabo ye gyoyinza okuyita essimu olwaleero eri kudduuka yagenda ew'omusajja kudduuka nga n'omusajja si musiraamu nanga mpaayo kiruza kawunga ssatu sigaza essimu yange gwe bagambye nti ebyo yabikola ali munnaku mpitirivu nedda yakkiriza nti ayinayo ekyebbeeyi ekitamanyi bino kyabbeeyi ki kyakukkiririza mu mutonzi we za bujja obukkiriza abo mu mutonzi wo toyogera ffe totuga nti nze namukkiririza muze era namukwasa byonna bikolwa ki ebigoberera obukkiriza abo wakkiririza otya mu mutonzi wo nga tosaala wakkiririza otya mu mutonzi wo nga baazina owulira munsasire ntebereze bitebereze saagala gamba nti nekwasuli tunakomonga enamba yenu osaalirawo lwaki tosaala gwanyaga nti muwiiki yonna enamba mukobaza omutonzi wo nga gwalina kusaala mu jjumaemu bangi ne mukuwaayo obwi bakwegayirira bwegayirizi banne muleete sente amasanyalaza amazzi banne tulina ne batwegayirira newenyinyimbwa n'otukwatirayo ekyebitaano gwe ngaolabanga atuyamba zireke ate oyo w'ebitaano bibiri bebadde ebbanga tibalyandye emmeka balyandye gomanyise baali tusondedde twebaze nnyo mutonzi waffe wakati mu kumukkiririzaamu yenna akuyimiriranga mu maaso ku nsonga yonna ne bwabanga alimba gwe sereziwe mutonzi wo ono yamanyi n'obuyaayi bwajja kwologana mbw'ayinza okutulimba ffenna n'alimbiramu neyatutonda kati waliwo gwe atasobola kulimba gwe imaamu yimirira mu maaso otulimbe ffe tuziwadde mutonzi waffe gwe zikolesa ebirala oba naye osobola okumulimbiramu twebaze nnyo omutonzi waffe olwebaza olumukkiririzaamu tebanga muntu akutiisatiisa tebalina busobozi bugaba tebalina busobozi bujjako gwolaza buli bantu bye bali bantu basiimu tekisoboka mbu baseeka ba uganda bonna basiimu kiti aba abakyali si bituufu mbu famire yoyo nsiimu gwoba ovuga emmoroka tekisoboka mbu sebo gwobanga otuwanga yo ettaano musuratul isra aya 10 allah gant qul law annakum tamlikuna khazaina rahmati rabbi muhammadin sallallahu alaihi wasallam abantu bagambe nti baba kubanga bebaweebwa omukisa okugaba omutonzi byeyesigalizo okugaba la amsaktum bandi bikodo walidde ebakuba famire yo nga yetuula eraba ani asaana ebiriwa baali tebakuba byoyina baba kuba baluganda nga lukiiko lutuula ani asaana okubeera landiroodi mbu bandironze gwe ninyuka bwagale naagi yennyini naye obuyumba naye bujasi lwakubanga mutabani we yabuyina nenga naye tebumuyisa bubi kati baba kubanga be babigaba bandi byezizza kkiririza mu mutonzi wo oleke kutya kitonde kyonna yasalawo anyanaaba naki ani gwanaawaaki anaakimuwaddi kyova olaba bamaze okusala mu bye baddiŋŋana baga nti allahumma la maania lima ataita allah nze amaze okusala eswala yo ngimaze nakukkiririzaamu nze byonna nabikwasa nakakasa teri yayinza kumma gwosazeewo kuwa yambala bulungi babike emitima tewali buzibu ne bangi twambala bubi mbajja kiraba bulala novuga akamoro kanga nyina mukwano gwange abakari kakoza namugambye sente azina ayina ebizimba ali mukasipasiyo nange ebeera siriyasi naawe vuga emoroka abantu baveeku tebalina kye bajja kukola
babika mitima kunguru basekemu ndabavunde bavunde twetaga kuzza bujjabu kiriza mmotonzi waffe yeka yesigaliza byonna byetaga munsi ababbi wabantu babigabete bandi tuwadde suratul hijr aya 22 Allah gatwa in min shay'in illa indana khazainuhu teriyo mbulamu bwa muntu cheyetaga mu byakozesa mbulamu okujja kongo mutonzi ye yesigalizo bigaba wamanu naziluhu illa biqadari ma'lum tabigabo okujja ko mu kigero kya simi ya salao ani anabo mukulembeze bwegwanga banagwana ne bate bagadde yinga asaze wa basazeyo ya salao era asobola okuddamu okusalawo n'okulonda okujja ya salawo dirwa asazeewo mu mbeera yonna gy'asazeewo tuuza abaana bo tukkiririze mu mutonzi waffe tusale pressure abaana asoma ajja kukola enteekateeka basome abataasome yamanyi bwe yabategekera ffenna bwe tuba bakusiriikirira mu layini yaabwe ya kusoma nga bw'olowooza ku baana bo ne bazadde bo bebakulowoozaako ne baweerera looya ne baweerera injiniya kumbe bali ku makanika wa piki mufunzo bawa basala katisala pressure tukiririze mutonzi waffe ye kamara byonna ye nyini byonna yalagira ekisooka ate kisembayo ye kagwe wetaga nga tonetaga muntu yenna yagendo tulongoseza batuliranye emitima ya manyi yanatusunsuliramu abalungi batusemberera ababyasembeze wala gulyo bomuga nti mutonzi wange nsembereza abalungi bokka babikasasiro twaliri jawo sembeza yobuli yenna atali mulungi wendi wallahi wekanga muduweyo no mukyala rugendedde wekanga muduweyo no mwami alugendedde ngalajwe wa musabi Allah kujja buliye no mubiwoli najja tinagenda olusi ne haji na rugenderamu tuze bujjo obukiriza mutonzi waffe ate tukuma obukirizo obwo siku machasirwa gulo tetusiramu kalumune bigwa obukirizo obwo tetuogera bwogere obukirizo obwo bwakulabirira paka lwe tulisinkana nabwe yatutonda nga tonnayingira jjana ebitegeeza okukkiririza mutonzi otobiwumuzanga tobiwumuza ne bw'olwala ng'otya osigala ng'okkiririza mutonzi wo ne bw'otuuka nga kaseera kakufa okkiririzanga mutonzi wo ye yasimo gye mu nsi bw'aba asimo givemu tewali buzibu ne bw'obanga omukyala wo yafa ngati Allah wange gwe wamumpa gwe wamuleeta mu nsi bw'oba osimye kumutwala inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ng'okkiriza nti siina buzibu kitonde kikyo tewatwanjulira ng'okireeta bw'oba otwala ffe tukkiriza ennaku etulumanga batonde Allah tukusaba otuwanyisizemu ekisinga obulungi tuweemu n'empeera mugumiikiriza kwaffe tukkiririze mu mutonzi waffe mu bwavu bwaffe tukkiririze mu mutonzi waffe mu bugagga bwaffe bantu bwe baagaggawala tebadda wa mutonzi waabwe n'abaali baseeka ddalasa zakyankala nabwe yagaggawala siyebuzabuzi baniseeka gundu abagagga kukigalo tebasala subuhi imamu ananjulira emmotoka zipakingano ku subuhi katukyali bava bamwosobasoba bwobuuka embalaza bwobuuka emyala nojja ku masijidi pulize bwogaggawalanga osigala ng'okkiririza mutonzi wo bannabyabufuzi bangi omutonzi waffe mbulamu bwe bwetaliimu gy'emitima emibi gy'owulira bayina muntu yenna atalina mutonzi wo atakkiririza mutonzi omwekuumiranga wala babi nnyo akola kyakkoze nga teyeesiseemu takkiririza mutonzi we osembezanga nnyo abantu abakkiririza mu mutonzi waabwe bali abatakkiririza mu mutonzi waabwe tebalina mukwano tebalina mukwano ate ng'ekyo kitendo kya bannabyabufuzi munnabyabufuzi talina mukwano akitiza naawe wano mukunoonya akalulu essimu wabawo essimu enoonya akalulu waliwo layini enoonya akalulu bw'omala okuyitamu eyo layini ng'ojjamu ng'otakali nga bakubakweyo ekisanja kyonna tebalina mukwano lwa butakkiririza mu mutonzi waabwe n'emikwano gyosunsulamu wewalanga nnyo omuntu atakkiririza mu mutonzi we n'omukyala omukuteekeka eriisa akkiririza mu mutonzi waffe muntu atakkiririza mu mutonzi we mubi nnyo batuloga tulina bye tulya ate nga tubirya biviira ddala wali mu mbaga wali ku mufaliso wali osenga ow'ensonga yateekateeka ebisookerwako ow'ensonga nsonga alyoze buzizaako ezo naye nga yabasenga wa nsonga yakubika bikobuleesu sansobalaba kulika amakubo bwakufukirira nakujulira omugenzi seggwanga
Nolia mpola mpola nga bulike ya lunze waka lunze buwa mwenya nekana kalide nekana kawuse omunku unyuliranga kechi wawati la achidie agena chikudiza butakiridiza motonzi wafe zabujobu kiliza umu ya kutonda okutusa tobu umu zanga paka nga tusinka nye ya tutuna na tuwejana kunsite kulicha bei nga kukiridiza motonzi wafe teri alitukosa bana kuwale babike mitima mutonzi wafe wate wasimi chovola wafe tuogera misana ntinze saso matonza babaluwa yona netubiogera misana ni basigala nga yonera bacha tuyita duwache mutonzi wafe kwa sazeo bagaga wanyi mchivuga tebanyi nabi wandiko awandike rinyali no ugwa no usekera munda mgaga muonge mgaga Drake awandike rinya no ugwa wechi basoka nakanyukuta buwe kati naza kubwego mgaga asaini ate no seko mulimo bato yina tukiririza mutonzi wa fe erechi tufu byonne bigenda maso mbulamu bwaffe bitegeza kukiririza mutonzi waffe byonne bigenda maso mugwanga bitegeza kuongera kukiririza mutonzi waffe goroza kulembere gwanga lino yatusinga obugezi ye yalikulembera ku P7 sini afera na alikulembera sini yo mukagera na alikulembera sagala kumunonyereza ko kubasala kweretera bizibu nebo baba kumunonyereza ko yabanga wa kumeko inzo munonyeza mbasembanga paka nakati bomwa pepa ya P7 math bwajamu atano nyine mitwale 5 P7 pepa ya math kati kati mbu mujimpe na najifuna makisag no ne 5 wakati mbyo nabye tuogera ye president botunulira olwalira kutebendera kusaidia abavu ya yorudo ruvuganya munonyeze emyaka 2 emabega Allah inobuyinza Allah inobuyinza yagenda mbayage yowansi nga basajja abamatayi baaliwo musajja namuteesa wansi sitikize zonna namusalako enviiri katwabadde twaniriza byonna bitegeeza kwongera kukkiririza mutonzi waffe yasalawo kikyanaawaani anaakimuwaddi otherwise akulembeddemu oludda oluvuganya gavumenti wane Uganda ow'emyaka 2 n'olwaleero bwe basinkana bombi bayinza okulwana ng'ono avunaanaoli enjagonywa yaki Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid bariki Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka hamidu majid ورد اللهم عن الأربات الخلفاء أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل شرك المشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه